Bane muri omwana wa mpane birungi. Muri omwana wa mpane birungi. Zani. Bane kwetira mwe kasuma because I salute you baby too. Nyambye nyonyonyonyo bintu ekikere kwa tagana ekisenge. Bintu byo crazy ne bintu byo mu kisenge. Nyambye nyo. I salute you. Ngola ba no okubira computer yange muri mu folder yonga yo folder. Muri omwana na downloadinga videos zonna. Wanji. So, umanyi na gane swakne subscribing kunaka ya channel ya YouTube. Mbuli kapia kunaka tuka uwe papanga wakakati kaya. So kakafu na notification. Nenga reka jamu nika downloading. Nenga lawa nenga lawa nembula wa nembuda. Nemba wa nembudinga na. Go singa. Nenga kujuzu namba teni. Chitoji kanchikole na kwa. Nenga na jira bila. Nenga kukodi wana watu yigiriza. Bumu chisenge. Bumu dido. Bumu. Byonna buli kimu just note buli kimu lumia bayaye era ngezezaako era ngezaako nnyo okubanga buli kimu ky'osomesa nkikola era byonna bikola emisingo obungi naye just ekyokakyabadde ekizibu kyange kati nga oŋŋambye buli kimu ngenda kubanga nkikola era nja kubanga nkulira kyemanyi nja kubulya results balumye so neyanziza nnyo neyanzinge But now, subscribing at my choice. What the opportunity? Yeah, man, you. What's up? Nga mwe follow nze Kasuma Kasuma talk show ku YouTube Kasuma ku YouTube channel na tu inabidi Facebook Maya official Instagram Kasuma 69 TikTok as usual Kasuma 63 kati gwatana bakubera ngo following nga mkwano you missing out a lot people are appreciating mkwano mkwagala ila I appreciate you